Mwanje Musa Mwanje ku kyalo kakuba kiyanja mu Gomba na Kisunga mu district ye Mukono ya kulombojere na kujalimu oluvannyuma lw'abatamanya ngambo okubalumba ne batuusaako obulabe saako n'okwonoona ebintu mu byonooneddwa mwe muli emmere emiti ente ako n'okakkana ku maka g'omukulembeze w'eggwanga ge yazimba ne bagayiwa endabirwamu nga n'abamu ku bakozi b'awaka bavuddewo n'ebisago twalumbiddwa wano Ssobi nga alumbye amaka ga taata wange Musa Mwanje nga baagala tutta ne bangoba ne banyambula n'okunyambula maaso ga taata wange ne baŋŋamba ntambule Tera bankubye batugobye eggulo nenzuka naye simanyi bye neyengwa ndisengenye n'ansala ne bankuba ekibuloka ku ntumbwe era kati mpulira obulumi tulina okutya naddala nga nze babadde ng'ennaku zonna nga bagaa Ssobi anoonya nze bababbi abaagala okubba ettaka lyange ettaka eryo nalifuna dda era kwentudde waliwo omukulu I Ssobi Ssobi banga ki Ssobi nze mulabanga obukozi wa mukwano gwange kyekyo kye mmanyi kyokka Mwanje ategeeza nti omu ku balwana mu nsiko ng'ali wamu n'omukulembeze w'eggwanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni eri tumwine eri akategana n'abalala nga maka gano mwe bava nga ne bagenda okulwana mu nsiko nga wano omwaka gwa 2011 omukulembeze w'eggwanga eno yamusiima n'amuwa omudaali mu disitulikiti y'erira Mukadde kano ategeezezza nti yalwala takyasobola kubaako ne kyakozesa ng'abaana be ssaako n'abazzukulu bamulabirira nga bwe kituuka mu ky'okwetaawuluza ono akozesa luseke abooluganda bano basoose mu lukiiko ne RDC w'e Mukono Fatuma Ndisa bamutakkiriziddwa bannamawulire era balumiriza musajja mukulu amanyiddwa ennyo nga Ssobi eyatiikira mu kaseera ka kale kayihura okuba emabega w'ekikolwa kino Ssobi agamba nti yakulira semwayi gy'akolera Kakati, nsaba buyambi. Hello? Yes, wasuze otya mukulu Ssobi? Yee, ndi munnange. Wasuze otya? Nasuze yo ssebo. Yo munnange. Kakati, nkukubidde kuvaako wano ku Vision Group, waliwo abakompaniinga nga bagamba nti mulina okusika omuguwa. Nti ettaka liryo, ate nabo bagamba nti lyabwe. Kata ukirese burungi uri mukubanira takwa yakara kujya itaka ryabari. Kati mumbetaka. Yesa. Kata abantu ona bari deda zata na bakuriya taka. Bategeeza nti Ssobi yatuuka n'okubisa ekiragiro kya kkooti kiyite kkooti ode ekyekyupulina kibatwalira era bano kwe kuddukira ku poliisi y'e Mukono okubeebuuza ku nsonga eno wabula ng'ekyewuunyisa ne poliisi nayo yassaako omukono ku kiragiro kino eky'obutaddamu kukozesa ttaka lino bano kati balaajanidde Pulezidenti Museveni minisita w'ebyettaka Judith n'abakoba n'abalala okulaba nga bayingira mu nsonga eno Ettaka eryogerwako lisangibwa mu ssaza lya Ssaabasajja eryekyaggwe ku bugazi bwa ikazi 45 ku bulooka namba 221 ne pulota namba 1012.